nti Uganda esinga Bulaaya. Kakati akatambiko olaba kano musajja mukulu yabadde agenda ku mulimu n'asalawo alinnye takisi nga bulijjo. Munnange takisi gye yalinnye ng'enkuba egenda etonnya. Enkuba bwe yatonnye nga takisi teranika okutonnya amazzi. Enkuba nga bwe etonnya nga amazzi gava ebweru nga bwe gayingira mu takisi wennyini we yabadde atudde. Musajja wattu n'asoberwa. Kati okumunya takisi eno yabadde n'ebizibu kanaana. Driver w'atuula nga wansi omutto yaguzizika jjinja nga driver kwatuula. Omutto n'alyoka agusiba ku mpagi ya takisi. Kwekamba balinnye ekkekete ly'emmotoka okubatwala bambadde nno white. Ne bannange oba zino takisi ezidde e Masaka anna e Uganda. Mukama Katonda, imagine ovudde ewaka oyambadde bulungi onyumye ogenda ku mulimu ng'otula mu takisi enkuba etonnya ng'enkuba ekuggwerako kyokka oli mu takisi. Musajja wattu enkuba yamukubidde mu takisi. Bw'ogenda eno mu mikono nyo bagamba nange enkuba yankubidde mu takisi, bagamba ono musiru. Bw'abalaga akatambi kano nga mulyoka mukkiriza nti ddala kituufu enkuba yamukubidde mu takisi. Musajja wattu yakikuddeko. Takisi driver w'atuula tunuulira eryo jjinja lye likutte omutto. Driver atuula ku mutto, omutto n'agusiba emiguwa ku nkondo wali. Ne bannange Katonda yatonda eggwanga lyaffe lino. Naye bannayuganda, okubeera mu Uganda mulimu abatakisi nga batuyamba buyambi. Ng'abatakisi bano batuyamba buyambi okubeera mu Uganda. Wali olinnyeko takisi nga kondakita okuggulawo oluggi asooka kuluggyako. Bannange munansonyiwa okusinika amannyo naye wali olinnyeko ku takisi nga kondakita okukuggulira gwe omusaabaze oluggi asooka kuluggyako n'aluteeka ebweru. N'ofuluma n'alyoka agamba abasaabaze munkwatireko nduzzeeko. Kakati kansooke nkutuseeko omwami ono eyalinnye takisi. Enkuba n'esooka emukubira mu takisi munda ng'atunula binsobedde. Then ng'ate takisi y'emu driver nange video hiyo jimpereka like tambule tuke ku buli muntu. Kedde nyambadde white wange bulungi nagendaga bye byatuuseeko nno byolaba mabega wange naye nga namaze nentuuka zongenda ya takisi takisi yonge etonya baba nalina takisi okuva kale nagayaza naye wabula natomedde takisi yonge etonya takisi yonge etonya baba tusigaza kufuna ambuleera kweri kate nga tuli mu takisi naye zino takisi empala Bannange eno video enkoledde olunaku. Eno video enkoledde olunaku sijja kukulimba. Ye video ensesezza. Era zino enseko mbadde ngenda kusula nazo nga siziseseeyi. Takisi etonnya. Temanyi nnyumba. Omanyi zino ennyumba ezirina amabaati walabaddeko mu nnyumba etonnya. Kati ate no takisi tetonnya etiiriika. Enkuba nga bw'eva ebweru. Ono watudde direct ate alina okusasula. Kubanga takisi si ya jjajjaawe. Alina okusasula bamuvuze. Naye Mukama Katonda ono Katonda yatonda aba takisi. Oli nalabira ddala nga takisi eweddewo.
ng'eweddewo tekyalina na bulamu n'akulaga nti ssebo akyagiremezza ku kkubo. Abamu takisi bazivuga ng'emipiira gikyuse nga gyewese nga takisi yambaliga. Nze takisi yampitako ng'emipiira gyambaliga. Walabeko ku muntu alina ebitege oba ku muntu alina enkobogo. Omuntu alina enkobogo. Takisi yampitako ng'erina enkobogo. Ng'oyinza okugamba egenda eri nenge etunudde eno. Kwegamba ng'agivugira ku kagundi bw'ati ne bannange kiri Uganda. Takisi ziri mu Kampala ng'ekuyitako n'okwata omutwe. Ng'ate badreva baze abazivuga ate nabo baba baddugala. Badreva ba takisi abasinga obungi tebanaaba, bakondakita tebanaaba, ne balyoka bavuga takisi embi, enkyafu, eziddugala, enkadde. Otula mu takisi mu mutto, ng'omutto bagusibisiza buguwa, miguwa. Gino emito gye mutula ku takisi, nga baddira ebituli ebibeera mu takisi munda, nga gye basibisizza emitte gino. Kale kwegamba bannayuganda tuli ku buzibu. Tuli ku kyokya nga bw'okiwulira. My friend, omusajja ono asesezza nnyo. Musajja wattu yavudde eka agende ku mulimu nga yeefunira ekitakisi. Ekitakisi yalinnye biri guno omwaka gwa takisi gwe guli gwe bagamba omwaka 2025 2020. Alinnye takisi omwaka 2025 2026. Nzibu nnyo. New model. Mama ebbugumu bwe limukwata ng'alyoka anaabamuko ku maaso. Bannange munsonyiwe. Munsonyiwe bannange. Naye nga njagala otwala omukisa guno okutumirako ku bantu bano. Ndowooza njabba ntwalayo ka segment ne mbatumirako. Njagala okutumirako ku Namata Pride ogamba oti awebale kuba nti weekumira ku mukutu. Njagala okutumirako ku Naalongo Naalongo weetegedde nkutumiddeko. Halima nkutumiddeko naawe. Shan Vlogs naawe nkutumiddeko. Njagala okutumirako bangi bannange. Nja kukolayo lisiti bannange mwenna mbenga mbatumirako. Okitegeera era mwenna buli omu nja kumutumirangako. Buli omu nja kumutumirangako. Truth Seeker naawe nkutumiddeko nnyo. Mwenna Mukama Katonda asobola okuba nti ate abampita kye musinga okwagala. Mwebale kuba nti ate mwagala CEO Michael Uganda. Nabagamba eno famire. Wano tuli famire. Muli bange ndi wammwe. So naye nga tuvuddeyo eyo takisi ndowooza yo mugirabye. Musajja mukulu ndowooza ye mumwose buliro naye mumulabye. Nze nsinise ku mannyo bw'oba tosese. Gw'omanye ebizibu by'olina bingi. Ebizibu by'olina bingi biyitirivu. Mba sirina kyakukolera. Naye nze enseko ze mbadde nina osula nazo nzisese ne zinzigwamu. So naye nga mbaagala nnyo mwenna mwebale kuba nti ate musubscribinga mwebale kufollowinga saako n'okuba nti ate mulayikinga mukomentinga ne mumpa endowooza yo ku buli video gye mambatereddeyo. So ate nabakutweyungako simanyi ki kyosobwa. Eno bagiyita buffet. Buli kamu mpankuwe eno bagiyita buffet. Malawo era nkongere buli kimu nkibawa. Tuba n'ebisesa, ebikaabya, ebinakuwaza, ebizimba byonna mba nabyo wano. So mbagaliza olunaku olungi. Omukama Katonda abankuumire. Buli omu amumpere ekyasinga okwagala. Mubeere bulungi. Mweraba.